Yes, mukulikeyo bannaffe ate abasobodde okugenda okusaba olunaku olwaleero. Tugenda genda mumaka ba president olunaku olwaleero. President w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni asinkanye era akyazizza abavubuka okuva ebuwarabu eyo. Ekibinja ky'abavubuka bazze okumukyalira balabe ensonga bwe zitambula. Tumanyi nti omwezi guno ennaku z'omwezi nga 12 lubeera olunaku lw'abavubuka mu nsi yonna. Lwakwatibwa wano ku lunaku olwokutaano mu bitundu eby'Ekabale eyo, era abalambuse n'abagamba nti beewale enjawukana, beewale obusosoze obw'amawanga, obw'amadiini n'ebirala byonna singa baagala amawanga gaabwe okugenda mu maaso. Ng'abavubuka bafundikira okukuza olunaku lwabwe olw'ensi yonna, Pulezidenti Museveni akyazizza abakiikirira abavubuka mu mawanga ga Buwarabu. Mwami Museveni abategeezezza nti ebyobufuzi bwe wataba ddembe tebitambula, ng'asinzidde Nakasero ku State Lodge. What is important is not هوية, it is مصلحة. نحن لذلك قلنا فمداخلتنا كانت أنه المصلحة فوق الهويات. That was the real new idea. Clarify that. فمجموعتكم هذا يجب أن تقوم بتوضيح ذلك للشباب. What is the ideological position of this group? ما هي الموقف الأيديولوجي لهذه المجموعة أو لهذا المجلس؟ President Museveni agambye ebyobufuzi mu bavubuka ebiri ku ddiini bireeta enjawukana n'abawamawanga gye bitabudde mu Buwarabu. Abavubuka abasabye babe lujjegero olugatta Africa ne Buwarabu mu nkulaakulana ng'aba Afro-Arab Youth Council baagala okussa ekitebe Nakawuka. If a powerful youth group can come up and strengthen that idea and spread it. لو خرج مجموعة شبابية قوية وتقوم بنشر الوعي حول هذه and purify it. وتقوم بتصفيتها. You see, for instance, like here in Uganda. أعطيكم مثل هنا في أوغندا. Because we had a long time to debate and discuss. كان لدينا وقت كفاية من الوقت لمناقشة وحوار. We have been able to balance all these ideas. President Museveni abategeezezza ku nkola ez'enjawulo eziyitiddwa mu gavumenti ye okusitula ennyingiza z'abavubuka nga ziyita mu minisitule batwala ey'abakozi ekikula ky'abantu n'enkulaakulana yaabwe.